Aboluganda mukama yebazibwe. Praise God, brethren. Olunaku olwaleero Today tugenda kusoma we are going to study ku kigambo kye bayita amaanyi ga Katonda ku maanyi g'omulogo. We are going to study about the power of God over a witch. Amaanyi ga Katonda ku maanyi g'omulogo. The power of God over the witch. Hallelujah. Amen. Nti ate njagala nkusomesa nti olwaleero I want to teach you that today amaanyi ga Katonda God's power, gayina amaanyi God's power is so supernatural. ku maanyi g'abalogo. It is too powerful compared to the power of the Nti witch. teweeraliikirira Please worry not, kubanga Katonda because God akuyinako amaanyi, God has power over you. akuyinako ebbuba, God is jealous of you. akuyinako obusobozi, God has ability over you. era And akwepangirako. whoever comes to attack you, Agenda kugwa whoever comes to attack you will fall. okuyita mu linnya Yesu Omunazaaleesi. In the name of Jesus Christ. Katusabe mwenna abatugoberera, Let us pray for each and every one of tusabe you wamu who nga is following us tutandika enjiri ya leero. as we are going to start the message of today. Kitaffe omulungi, Our good God, olunaku luno olwaleero the day of today, mpaddeyo eri abantu bo, I dedicate all your eri mu people maaso go. unto you. Mukama bawe omukisa, Father, please bless them. sumula amakubo gaabwe, Open their ways. abalwadde kabawone, Let the sick be delivered. abalwadde kabawone, Let the sick be delivered. abalwadde kabawone, Let the sick be delivered. bawulize ekigambo kino So they can listen to nga this bafuna amaanyi as they get empowered. ag'okuwonyezebwa The power to get healed. mu linnya Yesu Kristo In the name of Omunazaaleesi. Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Mbalamusiza mwenna I greet you all okuyita mu linnya Yesu Omunazaaleesi. in the name of Jesus Christ. Ate And nga mbaagaliza olunaku I olulungi, wish you a very blissful day, olunaku olusufu. a very awesome day. Naawe ali ku kamera, Everyone, those ones on the Mukama camera, akuwa omukisa, be blessed, era na interpreter as well as the interpreter. naawe Mukama akuwa Be omukisa. blessed as well. Olunaku olwaleero Today, ali ku kamera nga bamwita Birungi Florence. the one on camera is Vinod Florence. Interpreter ye omukulu gwe bayita Panado, era mubuulizi w'enjiri ow'amaanyi. The translator is Panado Jeremiah. Mukama abawe omukisa nga muwuliriza, kubanga Be blessed as you are listening. mu kigambo kya Mukama mwe muli amaanyi. In the word of the Lord there is power. Tugenda soma ekitabo kiri mu Yesaya We are going to read the word of God from 5:17. chapter 50 from verse 17. It says, Yes. in Luganda, Yes. Isaiah chapter 50 from verse 19. 50 olunyiriri lw'omusanvu. Okay. Isaiah chapter 50 verse 7. Yes. It says like this in Luganda. Kubanga Mukama Katonda alinnyamba, kyenava nnema okuswala, kyenvudde nteeka amaaso gange ng'ejjinja ery'embaalebaale, era mmanyi nga sirikwatibwa nsonyi. Amiina. Amen. Hallelujah. Amen. Kuba Mukama Katonda alinnyamba, Because I know my God will help me. kyova olaba sirikwatibwa nsonyi. That's why I will never get ashamed. Naawe togenda kwatibwa ensonyi mu mbeera gy'oyitamu. You too, you won't get ashamed in the situation you're going through. Obulamu bw'oyitamu, The hard life you're going through, embeera gy'oyitamu, the situation you're going through, simanyi bwefaanana. I don't know how it looks like. Naye But okuyita mu kigambo kino, through this word of today, omulogo kyasuubira mu bulamu bwo, what the witch expects to see in si your kyekyo life, kyagenda okufuna. that's not what is going to be Kubanga seen. Katonda waffe Because our God alina amaanyi gy'oli, has good power over you. agenda kusumulula. God is going to deliver you. Era tugenda funa eddakiika And we're going to have some minutes, ez'okubasabira. the minutes of praying for you. Haleluya. Hallelujah. Kubanga mu kusaba kuno, Because through this praying, bwe tuba nga tutandise okusaba, having started praying, njagala okwate ku simu yo, please you touch hold of your phone. oba ng'oli ku TV okwate ku TV yo. Or if you are watching over the TV, you touch Then the screen. njagala obeere ng'oddamu ebigambo bye ngenda okuba nga njogera. Then later on you will speak again following the words that I will be leading you into. Gwafunye
gwafunye okuwonyezebwa the one who will have got the healing, nsaba okola ka video please you make a simple video. Yes, a simple video. nga oweerikodinze As you recording yourself, osindike ku namba yaffe then you send that video to this eya number, whatsapp our WhatsApp number. ejja kubeera wansi It will be seen down there on your screen. ng'ekintu ekyo kikola When you do that, mukama kuwa the omukisa. Lord will bless you abundantly. Haleluya. Amen. Nolwekyo For that matter, nga tuli wano eno as we are here, nkuwa ekigambo kiraga nti amaanyi ga Mukama I give you the word that says that the power of God ga njawulo is so special ate gasukulumye and is so extraordinary. okusinga ago maanyi g'abalogo. It is so supernatural compared to the powers of the wizards or witches. Haleluya. Amen. Kubanga amaanyi g'abalogo Because the power of the sorcerers, galina we gakoma, they have a limit. naye amaanyi ga But Katonda the power of God, galina we gasukulumyeko, tegalina we gakoma, the power of God is supernatural. tegalina we gakoma. It has no limit. Haleluya. Amen. Naye gana g'abalogo But the powers of the sorcerers, nti bagamba togenda zaala, they say that you won't produce. You won't naye get Katonda baby. yagamba ekiro kyaleo nti ogenda zaala. But God says you will conceive. Bagamba togenda wonyezebwa, The sorcerers are saying that you won't get your era bye baby. bakola balowooza bakusawo And kalondoozi. they did some practices putting Naye olunaku olwaleero But today, ogenda you kuwonyezebwa. are going to receive your healing. Kye baali bakola obulamu bwo What they had done unto your life, the okuyita mu sorcerers, ssaala gye tugenda okusaba, through the prayer we are going to make for you, amaanyi ga Mukama gagenda okukwatako. the power of God is going to touch you. Haleluya. Amen. Era mu kukwatako And through touching you, waliyo okuwonyezebwa there is the healing gye baakolera eddoko lyabwe tomanyiiyo, where they did their sorcery. You don't know gye bakolera that amaanyi place. gaabwe You do tomanyiiyo, not know where they did their powers from. era teweetaaga And okumanya you don't need to know where they source the power, kubanga tewagenda okuyamba. because it won't help you. Naye kyolina okumanya But what you need to know n'okwebaza and to give thanks unto, nti Katonda you amponyeza, need to give thanks for kubanga oyo healing, Katonda because God yakulinako obuyinza God has power over you. okusinga abo. He has power over you than those people. Haleluya. Amen. Olunaku luno lwaleero Today, njagala owulize ebigambo I bino. want you to listen to these words. Njagala owulize ebigambo bino. Please listen to these words. Okuva ne kaakati From today, Katonda agenda kufuula ow'eddembe. God is going to set you free indeed. Katonda agenda kusumulula God is going to deliver bale you. abaali baasiba Those people that had bound you, nga tebategedde when they are not knowing that, osumululiddwa wa, they will never know how you've been released. nga tebategedde. Minus them knowing. Haleluya. Amen. Abo bakuyaamu enkwe, Those people that are hypocrite unto you. abo baagala bakulimbalimba nti bakwagala, Those people that deceive you that they naye love you. ng'ekirubirwa kyabwe kyakuyyamu olukwe. But their motive is just to mislead you and Katonda to agenda make you kuyimusa understand. wakati mu bo. God is going to raise you in their midst. Haleluya. Amen. Katonda agenda kuyimusa wakati mu bo, God is going to raise you in their midst. batandike beebuuze nti kiki. They will marvel that what has happened. Luso sanga balokole, Probably they are born again. Like luso you. sanga basiraamu, Perhaps they are Muslim. luso sanga bantu batalina ddiini, Perhaps they are pagans. naye nga bakuyaamu olukwe. But when they are treating you, Gwalina ekyama ne Kristo. those ones who has a mystery about Christ, Haleluya. Amen. Gwalina ekyama ne Kristo, the one who has got a mystery with Christ, nga tebamanyi Yesu Kristo kye yayogera naawe, when they don't know what Christ spoke about you, kubanga bo tebamanyi ddoboozi lya Mukama. because those people do not know the voice of God. Haleluya. Amen. Naye olwaleero But today, Katonda agenda kuyimusa God is going to raise you up akutuuze and He n'abalangira, will make you to sit with a princess. eyali akuyyamu olukwe That person who was a oba hypocrite eyali for you, akuloga, and the one who has been amanye nti waliyo Katonda. we know that there is God. Oluvannyuma lw'ekyo Having seen that, waliyo Katonda agenda okuggyako omulogo, there is God the Almighty who is going to waliyo take amaanyi on the agagenda sorcerer. okukyusa There is the power that is going to transfigure you. ebyo by'abadde akola mu bulamu bwo. The sorcerer, what he has been doing in his Abadde life, ayagala ofe, that sorcerer wanted you to die, agende mu kifo kyo. such that he replaces you. Haleluya. Amen. Ekyo kyaba ku Mulodekaayi. That thing happened unto Mordecai. Bamusimira ekinnya, His enemy made a pit for him. bwe bamusibira ekinnya When that plan was made for ne him, basimba n'ekiti ekiwanvu they also put a very long log. nga baagala muwanikako. That
enemy over him. Naye Mukama bwe wanted to put him yamwanukula. up. But when the Lord answered him, Mukama bwe yamujjukira when the Lord remembered Mordecai, n'ajjukira Molodekaayi. and he remembered him, that man Mordecai. Haleluya. Amen. Eyali yawanise omuti His enemy who had put a era nga stick, y'omu yali yasimye omuti ekinyi ekiwanvu. and that very enemy of Mordecai who had dug a pit for him, Mukama n'akimuyisaamu. God made him to go through that. Era naawe bw'otyo It also happens unto you. oyo akuyisa bubi mu nkola y'enjawulo ng'akuyita mukwano gwe. Whoever is afflicting you, pretending and saying that he's your friend, naye nga gwe tokimanyi. yet you don't know what he's doing unto you. Katonda agenda okwanukula. God is going to answer you, Akimanye nti akwanukudde. such that your enemy will know that indeed God has answered you. Bayibuli egamba The Bible says, tokkirizanga omulogo omukazi okuba omulamu. never permit a sorcerer to survive. Haleluya. Amen. Era naawe leero You too today, yimirira mu saala. stand in prayer. Ye Katonda agenda okwanukula. Christ is going to answer Oyo you. omulogo abadde musajja oba abadde mukazi That is sorcerer, if he has been a man, tagenda or kuddamu okutuuka ku bulamu bwo he will never again touch your life. kubanga waliyo amaanyi Because there is the supernatural power eri obulamu bwo. there unto your life. Amaanyi The power, agasukulumye. the supernatural power. Haleluya. Amen. Naye kye mbasaba But what I ask you, okuyita mu kigambo kino through this word, bw'afunye enjawulo the one who has got a change in your life, ng'owonyezeddwa, when you have got your healing, yitira ku namba ejja kubeera eri wansi awo, please through that number which is on the enamba ya screen, WhatsApp, the WhatsApp number on your screen, oweeyo obujulizi bwo. then you testify unto the Lord. Mukama agenda kuba akusumulula. God will be delivering you. Emmere ya Mukama bujulizi. The food of the Lord is testimony. Haleluya. Amen. Mukama bawe omukisa. God bless you abundantly. Njagala wooli ofukamire tusabe. I want wherever you are, kneel down and we pray. Era ng'osabira mu ssaala egamba bwe nti And you pray and as you say like this. omwami ayinza okuba nga omukazi omulala yamutwala. Perhaps your husband was taken away by a certain woman. Omukazi wo omusajja omulala ayinza okuba nga yamutwala. Perhaps your wife was taken away by a certain gentleman. Obadde mu lukwe lw'abantu abalabe bo nga tokimanyi. You've been in the schemes, in the midst of your schemes of the enemies. Njagala kawungeeza ka leero I want this evening Katonda akukyalire, God to visit you, akulage abalabe bo, to show you your enemies, akulage abakulwanyisa. to show you those people who are Nga against nabbi you. wa Mukama ayogera naawe, As the prophet of God is speaking unto you, njagala Mukama I akukyalire, want God to visit you in a unique way, akulage abantu so that He can show you people, abakulwanyisa. those people who are against you. Haleluya. Amen. Akulage abantu So that He can show you abatambula naawe those people that move with you, naye nga baagala kusuula mu kinya. but when they want you to go straight to fall into the Akawungeezi kano this evening of today, njagala Mukama I akukyalire, want God to visit you. njagala Mukama I want God to akukyalire, visit you, akukakase wa wooli, to confirm you where you are, oli naani, with whom are you, otegeere obuzibu so that you bw'olimu, can know in which trouble you are, akununule mu abo. so that He can redeem you from your enemies. Era nga nkusabira And I pray for you, Mukama akwisinkanye n'abantu ab'omugaso. God, to help you meet good people, Mukama akwisinkanye n'abantu abakuyamba. so that God can help you to connect you with people who can help Mukama you. akwisinkanye n'abantu ab'amagezi. God to connect you with wise people. Mukama akwisinkanye n'abantu abategeera. May God connect you with prudent people. Mukama akuwa omulimu May omulungi. God give you a favorable job. Mukama akuwa ekyosinga okwagala, naye nga kirungi okuva eri when it Katonda. is very awesome from God. Haleluya. Hallelujah. Mukama akuzuulira amazima. May God reveal His truth to you. Mukama akuzuulira omwami w'oba akwagala oba takwagala. May God show you whether your husband loves you or not. Haleluya. Amen. Bw'oba nga tobitegedde, When you've not come to understand that, okube kweyo namba, osindike message kweyo namba. then you will send an SMS or an SMS onto that number. Tokuba, Please call not, wabula sindika message kweyo namba. but just send an SMS on that number. Mukama Honestly, agenda kusumulula. the Lord is going to deliver you. Mukama agenda bizaayo. God is going to take away Agenda those. bizaayo gye byava. God is going to take them Mu back linnya where lya they Yesu came from. Omunnazaaleesi. In the name of Jesus Era Christ. togenda sigala nga And you bw'oli. won't remain the same. Kwata owoolumizibwa. Touch where you feel the pain, my dear.
era nga nkusabira And as I pray kwata for you, olumizibwa touch where you feel the pain on your body. be healed Wonyesebwa. be healed Wonyesebwa. gwalumizibwa The olubuto one who is feeling the stomach kwata pain, ku lubuto lwo touch onto your stomach. ow'omugongo The one who had kwata ku mugongo gwo a backache, touch onto your back. ow'omutwe The one who has headache. be healed Wonyesebwa. be healed Wonyesebwa. in the name of Jesus Christ In the name of Jesus Christ. wonyezebwa mu linnya Yesu Be Omunazaleesi healed in the name of Jesus. gwalumizibwa amagulu The one who has the legs ache. omubiri gulumizibwa You gwonna feel the pain everywhere on your nsaba body. okuyita mu linnya Yesu Kristo I pray Omunazaleesi in the name of Jesus Christ. okwonyezebwa I pray for the healing. Okwonyezebwa. I pray for the healing. be healed Wonyesebwa. be healed Wonyesebwa. be healed in the Wonyesebwa. name of Jesus Mu linnya lya Yesu. be healed Wonyesebwa. gwalina omwana The one who has got a child ng'omwana agenda akuba embaga who is about to naye wed, okyabuusabuusa ku muvubuka but you are still doubting leka mukama about akukyalira akawungeeza may kaleero God visit you this evening akulage so they can show you nti ye katonda that He is God, haleluya Hallelujah. akulage nti ye mutuufu so that He can show you that He is the right man. era nsaba And I pray akawungeezi kano today, mukama akukyalire mu kirooto may God visit you in the omanye dream, so that you can era know otegeere and amazima understand the truth. abalwadde muwonyezebwa The people who have been sick, you are taking your healing. abalwadde muwonyezebwa The sick people, you are healed. be healed Wonyesebwa. be healed Wonyesebwa. enjegere zikutuke The chains are being broken. enjegere zikutuke Chains are broken. ebyo bye baali basiba obulamu bwo kabikutuke How we okuyita mu have Yesu gone Omunazaleesi to let all the chains break. kabikutuke okuyita mu Let Yesu all the Omunazaleesi chains break in the name of be Jesus. released Oh, be released Sumurwa. be released Sumurwa. be released Sumurwa. in the name of Jesus Christ Yesu Kristo. basiba embagayo Oh, they nsaba esumuluke esaawa ya kakati pray for you to leka be embaga esumuluke esaawa ya Let your kakati wedding be leka successful. ekyamagero kyo kisumuluke Let esaawa ya your kakati miracle be released leka now. emikisa gyo gisumuke Let esaawa ya all the kakati blessings be be released. free Oh, be Sumurwa. free Beera wa ddembe. be free Beera wa ddembe. be free Beera wa in the ddembe. name of Jesus Christ Mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. I pray in the name of Jesus Christ Nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu era Kristo. nga ndagira As I decree buli and ekibadde nga declare, kikusibye whatever has been binding nkiragira you, okuddayo I kyava pray that it goes back. nkiragira okuddayo I kyava pray that it goes back. nkiragira okuddayo kyava It should go back. be free Oh, sumululwa. be free Sumululwa. be free Beera wa in ddembe. the mighty name of Jesus Yesu Christ Kristo ery'amaanyi. ndagira okusumuluka I command and decree okuyita mu deliverance Yesu Omunazaleesi through the name of Jesus. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. be released Sumululwa. be released Sumululwa. be released Sumululwa. naye ndaba bangi I see many people abagenda that okusumululwa are going to be delivered. okuyita mu ssaala That are eno going to be delivered through this prayer. mulimu abangi There are very many people abagenda ofuna obujulizi who are going obw'amaanyi to get great testimonies. abalwadde mukama The abawonyeza sick people you are healed. tandika weekebere Start checking yourself. ng'oli mu ddiiru yo As you're in your sitting tandika room. obuukabuuke Check and stand up and Wekebere. jump. Check yourself. ng'otandika ogambe nti And you mponyezeddwa start saying that I'm healed. kati mpulira mponye That I feel I'm tandika healed. okkirize Speak and have faith. haleluya Hallelujah. omukazi yalina ekikulukuto The woman who had an bwe issue of yakwata ku blood, kyambalo when kya she touched yesu the cloak of Christ, n'awonyezeddwa He was healed. yatandika okwekebera she started checking herself. ne yesu yawulira nti waliyo Even ankuteko Jesus felt that someone had touched mpulira him. waliyo I feel abawonyezeddwa some people are healed. mpulira waliyo abantu I feel some abawonyezeddwa people are be healed. healed Wonyeshewa. be healed Sumululwa in the wonyeshewa. name of Jesus Christ Yesu Kristo ery'amaanyi. okuva nisaaga kati From right now, njagala ofuna amaanyi I want you to be njagala empowered. ofuna amaanyi Get the power. amaanyi agakyusa embeera Power to transform be this. free in the name of Jesus Beera wa Christ ddembe mu linnya lya Yesu. be healed Wonyesebwa. be Beera wa healed ddembe. Beera wa be ddembe. healed Beera wa ddembe. buli maanyi gonna Sumululwa. buli Wonyesebwa. jogo yonna Every witch. tulijjayo mu linnya Yesu Oh, Omunazaleesi we katubizeyo gye byava let it go back. okuyita mu linnya Yesu Through Kristo the name of Omunazaleesi Jesus Christ. mbagaliza olunaku I wish olulungi you a blissful day. kamalirize As I wind up, okuyita mu linnya Yesu Kristo through the Omunazaleesi name of Jesus nkimanyi Christ, mugenda awonyezebwa I know you are going to receive era healing. nkimanyi mufuusa b'eddembe I know you are now free indeed. tulinza obujulizi We are bwamu waiting for your testimonies. shalom Shalom. tubagala nnyo We love you so much.